Oluvanyuma lw'ababbi okulumba abakola ku mobile money bonna ne bakubamu amasasi nga twakulaze ku mawulire gaffe agataliiko nfufu olunaku lw'eggulo, poliisi ng'ekulembeddwamu DPC w'ensangi eno ekisubi kwasa ne ssentebe w'eggombolola y'ensangi Abdu Kiyimba bakoze ekikwekweto mu kiro ekikeseza olunaku olwaleero bwe bayoledde abantu abasoba mu 7. Okukola ekikwekweto kino waliwo abatuuze abatemeza ku poliisi nga waliwo omukyala asa omwana we n'amusuula mu kibira. Wana poliisi yeegatiddwako owasibu w'akatale Kazinga Chifu Deisma ne bagendera omukyala ono n'akwatibwa nga ye Brenda akankwasa okukwatibwa kiddidde muganzi we ategerekezeeko erya Paulo nga yafuna Brenda ng'ali lubuto okukomawo nga talaba mwana gw'abadde yakazaala bwamboza n'amutegeeza nga bwe yafudde n'amusuula mu kibira. Kasitangambye nti mwana namusudde mu kibira ne mpita poliisi mbuuza nsonga kiki yamuddeko ku musuula. Mu matombe b'oddaago bamukongozza okubatwala gy'asudde omwana era ye batuuse mu kibira n'abalengeza ekidibamu yamusudde nga amuganze mu kiveera. Ogwayo kiyinza okuba kitwala omuntu. Omu ku batuuze ayingidde ekidiba n'amunyolola ne bamulagira amusumulule era ekyewunzizza abatuuze kwe kusaga nga yamuzinze mbugoye n'amusiba ne solotepu ku mimwa ekyeredde abatuuze okulowooza nti yamwetidde. Mwanjuluze batika mwanjuluza omuntu omulamba. Oyazadde omwana nga tanatuuka. Olaba, mwana netweka ku IC unit. Ngabule naku tusasula sente mpitire vunsambia. Yandi badda gambo mwana nemeredi. Bano benyini bebabadde n'oluti. Tugenze kuwekera tugenze yo. Tugenze eri. Uye kiro. Tugenze tututu omwana mu ddwaliro. Ngatandika okumusuula. Bwabuze edwa kiki ekyamukozeza ekintu kino n'ategeeza nti omusajja asa Nelson. Bwe yafunamu olubuto yalwegaana nga n'olwekyo tayinza kukuza mwana atalina kitaawe. Tatawe yamwegaana. Abatuuze mu bukambwe bamusuza omulambo okugutuuza ku poliisi ye Katale gy'aggaliddwa n'aggulwako omusango gw'obutemu. Oluvannyuma poliisi ezzeemu okukola ebikwekweto byayo nga munendalaza ebitundu omuli Kinaawa, Kasenge, Kikajjo n'ebirala nga byonna bisangibwa mu ggombolola y'ensangi mu disitulikiti y'Ewakiso. Poliisi n'ebyekutte mbadde n'omusajja abeewunzizza nga yeebagadde ekisawo ekibala ekijjudde amaliba g'ebisolo eby'enjawulo nga yeeyita musawo ow'ekinnansi. Tunda amaliba nga soobooza buli wamu ogibuli paaka nze ndi weebukuya. Mu bakwate kubaddeko n'omusajja akaabye nti ye yava mu bubbi era nga talaba lwaki poliisi buli lwekola ekikwekweto gwesookerako okukwata. Bannemesa omulimu gwenkola ne bankwata ne bakunnemesa ne bansibeera ne nkomawo ne bakunnemesa era kati bagenda kunsiba kati ngenda kukola ddi okuzimba abaana bange abansiba buli lunaku. Ayido obudde olukedde ssente w'Ekiyimba n'atandika okukwata ebibiima bya zaala nga bwabitika ku mmotoka. Oluvannyuma bakwate bonna bagiddwa mu kadukulu ne bateekebwa wabweru wa poliisi olwa okulembeza ebyalo ne batandika okulondebwa nga batebeeza okuba abamenyi b'amateeka. Ssentebe Kiyimba alabudde abazadde abaganya okutwala abaana baabwe ku masomero nga basiba mukono gwa mayirungi n'ategeeza nga bwe bagenda okubakolako ng'amateeka bwe galagira. Okusiŋŋana ng'onogesa omwana mayirungi sigenda kukwata mwana, nkwata gwe muzadde. Saa musanvu gw'ekiro nga gwe omuvubuka gwe ndabye wano omuto nnyonyonyo saa musanvu gw'ekiro really oba olikola ki mu bbaala? Abudu Muwonge yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.